Bashir Mayiga omukugu omukuhinga obutunda yashaba abantu kwija mu bwingi aboreke kuba kubasa kwiha obugiga omukuhinga obutunda. Kid Abel omukugu omukuhinga obutuzi nawe nayenda abanya-Uganda kwija omu bwingi betaba omumworeko gwa Harvest Money aho barashake amagezi go kwetungura. How to earn money through mushroom growing. So, ladies and gentlemen, come to the expo. It will be taking place from the 27th of February up to the 1st of March. So I'll be there. I'll be training mushroom growing. Jagala okuwola abalimi mwenna gye muli okujja ng'ennaku z'omwezi 27 nze kennyini ngenda kutandikirawo kubanga mbasomesa ku olwo mu budde bw'okumakya ssaawa 4 okutuuka ng'ennaku z'omwezi 1 omwezi ogwokusatu tugenda kubeera ekkololo nga tubasomesa abalimi baffe mwenna gye muli tubayita okubanga mutwegattako tubasomese. Ngenda kusomesa obutunda ennima y'obutunda obw'omulembe. Kanyesije Juliet wa Kanyesije Dairy Farm nashaba abantu kwija bakatunga obukugu omukulisa embuzi nokuba kubasa kuganyirwa omulimo ogu. Muhumuza Edgar nawe nahiga kworeka abanya-Uganda obukugu omukutunga embuzi kandi we Joseph Katongore nawe naza kushomesa abantu okuhinga haso vakedo no kuboreka akatare kazo aho kari. Abandi barashomesa omumworeko ogu nibija kuba nibashomesa okuba kuhinga omwata abari kuri senjoki n'abandi. Amworeko gwitu gwa Harvest Money gutuzanya emyaka 10 niza kuba ningamba hakintu nko kuba kuri embuzi okutukuzirisa je okutukuziraaziguze na no kusirazihemu ebirungo bikukirayo oburungi bwona omu kintu ky'embuzi. Mwe nimbeta mwe namwije kororo tuje turebe training zitu z'embuzi na ebirungo byona bitarakore kurebeka mbuzi twazifunamu esente. Welcome to Harvest Money. Come and learn how to make money from pastures, from fodder production, from silage, from hay. Come and know exactly what you need to do to make that pasture productive as a business in all the chains. You need to learn how to minimize losses and uplift your profitability. When Ampeo Daisy na Moses Kutesa abana baza kworeka obukugu omukutunga enjoki Harriet Nakabare wa Camp Green naza kwegesa abantu okukorera omwanya gufunzire kandi Michael Buwembo naza kwegesa okutunga empunu. Chris Magezi wa Champrisa no kushomesa ahankoko. Rero Dr. Mukama Godfrey no kushomesa okoro kubasa kuganyirwa omukutunga enkoko. And we are ready to serve you on Harvest Money. We will be training on poultry. I'm a trainer on nutrition, basically feed nutrition in poultry. We want to see how farmers can benefit at a low cost feed and how you can make more margins using our feed. So please be available. Cowdice ngeri wamu ne parent company yafe ya Dihus tujja kubaayo mu mwoleso gwa Harvest Money ogw'omwaka guno nga tujja kwolesa ebikwata ku mmere byonna, emmere y'ebisolo byonna eby'enkoko, ey'ente, ey'embizzi n'ey'ebyennyanja. Era tujja kuba tubawa amagezi. Nze mwennyini ngenda kubanga ndi nkusomesa. Mwije mweje ebintu bingi omunjoki tunobasa kuzirisa ota omyanya mike iwe oina kasente kake nobasa kakozesa ota kutunga mu kintu kyango abakukero bwingi moko mbyaro mutungire mpiha za Harvest mutungire mpiha za PDM konka mtakumanya kubasa kuzikozesa kubakorera magoba mwije tuboreke woine ka capital kake no kakozesa ota kuri senjoki ukabona kwihamwe ebintu bingi. I call all fellow Ugandans from different parts to come and attend the Harvest Money Expo show at Kororo Grounds, which is going to take place from 27 February to 1st March. We are going to take you through beekeeping. We show you beekeeping products, how to rear bees, different beekeeping equipments, and what you get out of bees. Omuhwezi w'okutebeekanisa ebyivuro bya Vision Group Kennedy Mota yashaba abantu kwija bakahebwa emyanya aho barakorre. Mwabaliyo nga mwagala okwolesa emidala gikyaliwo kolo wagazi nnyo tulina space sobola okumala buli omu jangu oba kuba namba esimu gyagenda okutera wansi awo
olabe nga wetaba muki omwoleso gwaffe guno mu bufu bwe bumu njagala kwebaza abavugirizi baffe abataddemu ssente omwaka guno oba ku mulundi gwaffe guno ogw'ekkumi nga tuteekateeka omwoleso guno omuna mwe muli bannaffe aba the Netherlands Embassy omwe muli bannaffe aba Tunga Nutrition mwe muli bannaffe aba Pearl Bank tulina bannaffe aba Engso abakwetera tractor ya Tafe. Omwoleso gwa Harvest Money Expo gwe mwoleso gwe twenyumiriza mufe ng'abana Uganda era bulijjo bwe mpulira Harvest Money ngamba tiimu eyajja ne slogan eyo Harvest Money era tujja ku harvestinga money. It is true. Tusabye abasomesa baffe babeere balage practically ng'ejja okolamu ekintu. So oba ojja kujja mu musomo guno olina ofuna peeni yo n'ekitabo bajja bakusomese nga bw'olina okukola ekintu ku faamu kiyite practically. Omworeko gwa Harvest Money oguri kutebeekanisibwa Vision Group nigubaho mu mwaka kandi omwaka ogu niguza kutandika ebiro 27 okwezi oku okutahamu n'omutwaro gumwe n'okwegyesa nakwe n'omutwaro gumwe gwonka. Amakuru aga gashakwa Sulaiman Mutebi na Abdukarim Sengendo.